Kanya singa ebyuma bikola naye ebyuma tebikola. Oluvannyuma lw'okuwuliriza okumala ebbanga Alieruzira agambye ffe tetutegedde bigenda mu maaso. Bwe tuba bakozesa nkola eyo wabeerawo ne ziscreen eziraga abali ekkolokooni. Tebikola bifu. Si bwe batyo bwe bakola mu nsi ezaakula nga bakola obwenkanya. Mwebale ntuufu. Obuyinza tebabulinanga bo wabula buvaawa mu bantu. Constitution bwegamba beerabidde. Museveni si ye nannyini kooti z'abantu. Tekiri nti nanyiiza Museveni nti olwalwo nti obuzibu butujjidde ensi ekome nedda. Museveni tulina eddembe okumwogerako. Bw'owulira eddoboozi eriwakanya Museveni ogwo si musango. Kati tebalina wano na bujulizi. Buli kaseera tebalina bujulizi. Bano baatuuka dde okufuna gye bayita mandatory bail bayabuwaze. Ebbanga ery'essalira bwe lituuka. Tetwetaaga na kusaba. Wabula omulamuzi yagamba olinayo abakweyimirira asobola n'omutanga teri amweyimiridde. Enkola ey'okuwozesa abasibe nga tebaliiwo bali kuva kyo ya bwenkanya wamu amaanyi n'azuula nti kirabika amateeka kuteeba buteeki so nga ate si bwe ennono zirina okugobererwa mwetendereza. Abalamuzi tebakyasoma mateeka wabula oba oliawo balina ebiragiro oba bonga olabanga omuyizi w'amateeka alaba ebintu nga bino bwe bibadde okuva ku state. Where you were not as the nedde emisango giri ebiri waliwo gwe bamuteekako gwa inciting to commit an offence. Chief Magistrate Doreen ahimbisibwe ayina embabazi yagulimu. Then wabeerawo gwa unlawful drilling ogulimu Waiswa ne ba Edi Mutwe n'abalala. Ogwo grade 1 magistrate Damali agumasimwe yagulimu. Gwe tubadde tugenda okudda mu kooti eyo nga tumaliza guno ninga bwe tugambye nti twekandaze nga bannamateeka ne tugamba tetujja kugendayo kubanga ne bw'ogendayo eri ne bakuwa beero n'akumi already tebagenda muta naye ono kyakoze kuba kati ono ye mukama w'oli ono chief magistrate oli ye grade 1 magistrate kati mukama we tayinza kusala bwati ate oli amuli wansi n'akola ekirala instructions zonna oba oli awo bazifunye wamu. Tugaka kati katugende tuziike mukyala wa Waiswa. Gye mutabadde kubanga bannamawulire ensangi zino babaggalira ebweru tebaagala mugoberero omusango guno newankubadde bagamba nti guno omusango guli public n'ebirala ne babaggalira ebweru. Naye gye mutabadde tutaddeyo abadde bagenda okweyimirira bamweyimiridde babiri. Bwe twasooka okuteekayo okusaba bail ebbanga eryayita twateekayo taata wa Alex Waiswa ne tuteekayo ne mukyala we. Kati omukyala mugenzi. So kati twaleese taata we ne tuleeta ne ow'ekitiibwa bali mwezi Ronald Nsubuga Lord Mayor yakalondebwa. Naye okulaga nti already kyenkana babadde basazeewo kye baagala okukola oba oliawo nga bafunye edda obusimu okubalagira ekyokukola. State prosecutor agambye nti nedda taata wa Waiswa amuli nnyo ku lusegere ya muzaala tajja kusobola kumukaka kujja ku kooti nga kooti emuwadde akakalu kaayo kubanga taata. Naye ate negamba nti ono bali mwezo ate ye ali wala tali ku lusegere tajja kusobola kukaka Waiswa kukomawo mu kooti kubanga tamwinaako Luganda. Kane twebuuza kikyategeeza ogambye taata tasaanidde kubanga muli nnyo ku lusegere tajja kuleeta mwana we abonaabonere mu kooti ate ono ogambye nti ali wala tamwinaako Luganda. Kugamba olaba akavuyo ako nga kakulagira ddala nti already babadde bamaze dde okukola decision obuulya nga bafunye akasimu kuba twaze wano ku makya nga bali mu meeting n'abasirikale naki obuulyawo nga abasirikale be babaleetedde ensala evudde gyevudde. Kati kyekibaddewo kyannaku nti ekyamazima kooti zaffe tezeetengeredde. Tubadde tumanyi nti bajja kukolayo ak'obuntu kuba ensangi zino bannayuganda babadde bagoberera ebigenda maaso mu kooti nga zisala mu ngeri etategeerekeka zisibya abantu emyaka 6 okuwulira omusango tekutandikanga muba myaka kalukaayo n'ebirala bye tuzze tulaba buli omu amakooti ogenze eri ne muga nti kakati ono eyawangula ffe tujuusizza newankubadde tusanze boxi bazikyanga dda. Kati abantu babadde bagamba nti kooti waakiri erinayo akaaganya akalala
okwenunula eri bannayuganda ebeere naako obuntu omusajja yafiiriddwa mukyala we mute kakalu ka kooti agenda aziike mukyala we kubanga mwagana omuta agenda amujjanjabe naye kooti eraze nti naako obuntu tekakyaliwo kyannaku tusabire eggwanga lyaffe lino kuba leero Waiswa bano abalamuzi n'abantu abali mu gavumenti ndowooza bo bagenda ne balowooza nti si bantu oba balinga bakatonda b'oku nsi bajjukire nti nabo bantu kubanga guli omusango wa byabufuzi bannaye mumbuuze bya mateeka ekyakuba nti nno bannaye the state has been so casual to state that even the father is not substantial because of the proximity and closeness, that the father probably is even unemployed, that having been retired from service he is unemployed and is not substantial to stand surety, a father of the accused person. The state has continued to be so casual. You recall how casual it was when the deceased Teddy was here. You all were here. The state said the surety is just pretending, faking sickness, the same sickness that we submitted as really ended her life. Again, today we saw the same casualness. There is no benevolence, there is no kindness. Even to the parent had to weep. We saw the father weeping because state was saying he has no capacity, is not sufficient. Bastardizing the agony. Really. They are now playing on the life of those alive and those now. They are following them even to their graves. And I think ekyo tugenda kukigumiikiriza tetujja kweyongera maaso mu mbeera eyo. Okuba nti nno omuwaabi wa gavumenti awakanyizza taata wa Waiswa, Honorable Waiswa Mufumbiro, okubeera omu kwaba bamweyimirira ng'agamba tasaanidde. Ekisooka nti olw'okuba yawummula obulamuzi kitegeeza mwavu. Nti ekirala nti engeri gy'ali taata w'oyo avunaanibwa ajja mulemesa okudda mu kooti omulamuzi. Kituwadde ennyiike ne kitujjukiza kooti y'emu, state attorney y'omu ne munno omukyala twaleeta empapula eziraga nti omugenzi kaakati alina kansa. Mujjukira badda ku nnaku z'omwezi okugamba nti nno yeerwaza nti ensonga zaleese mu kooti zirina simba okweyimirira bba. Obulwadde bwennyini n'empapula ze twaleeta ze baawakanya bwe bulwadde obwamusse. Naye kati olwayo tulabye nga batandise n'okuzinira ku malaalo g'abafu nga state tetugenda kigumiikiriza. Era tetugenda kugenda mu maaso nga bannamateeka ku kugobera bugoberezi. Gwe mulundi ogusooseefu ogamba nti tuli obliged. Bulijjo tugamba kooti we obliged today, we have not obliged to the decision and process of this court and we shall not appear. Tetugenda ku appearinga mu mata eri eddako. Okulaga nti tuwakanya okuba nti bagaana baleeta mu kooti. Okuwakanya okulaga nti lowooza kooti teyeetengeredde. Tusazeewo nga bannamateeka ffenna n'ab'eŋŋanda basazeewo batuwadde instructions twekandaze mu mateeka tetugenda genda maaso ga kooti eyo. Era oluva wano tusazeewo genda kuziika. Kooti weesazeewo ebeere ku Zoom yaayo, ebeere ku laptop kubanga ne bwe yandikitaddeko kabe twabulidde talina capacity ereeta abantu kuwulirizibwa. Tetugenda kubeera mu kooti eyo. Tukomawo wano tugenda kudda mu kooti eno ng'abasibe baleeteddwa mu kooti eno. Tugenda kudda mu Zoom kubanga abantu baffe baba tebali ki mu kuwulirizibwa ng'amateeka. Naffe tuba tumenya amateeka ge tumanyi obulungi nga bannamateeka okukkiriza okwogera mu kooti ng'abasibe tebaliiwo mu mbeera zonna. Byobufuzi egy'abannabyabufuzi basalawo obutaleeta basibe ku kooti. Ndowooza temukiraba mu misango mirala gyonna. Ne bano be mulaba be baateekako emisango egyetaagisa n'akalabba egy'okutta abantu babaleeta mu kooti. Ekyo twandibadde tukikkiriza kubanga essaawa zino kooti ezimu zirina n'ebikozesa ebisobola okukkiriza omuntu okubeera mu kooti. Naye okuba nti the Honorable Waiswa Mufumbiro tebamukkiriza na kubeera mu kooti, tulabye ekifaananyi kye nga bwe kivaako bwe kiddako
owakomera ng'agamba nti ffe okujjako okuli omulamuzi yekka ne balooya bye boogera tetubiwulira kitegeeza Honorable Waiswa Mufumbiro tabadde na mu kkooti takkiriziddwa na kubeera mu kkooti kubanga kkooti eno teyina byuma bibadde bisobola muyamba kwa mu kkooti naye ne linki gye twagisabye nti ogenze ku Zoom kale guno omukooti omusango gwa nsi yonna olwategedde nti ensi tugikkirize egende mu maaso n'okulaba ebigenda mu maaso nago ne bakola ki ne bagujjako kkooti neegaana bannamawulire okuyingira kkooti kitegeeza the Honorable Waiswa Mufumbiro akugiddwa okubeera mu kkooti n'abantu abalala ab'eŋŋanda n'ensi yonna egaanyiddwa okuba mu kkooti ekyo nakyo kimenya amateeka etteeka ligamba omuntu yenna lwalina omusango gwe nga guwulirwa alina okubeera mu kkooti ye mu buntu abaddemu bitundutundu era omusango guno guli public in nature ensi yonna erina okumanya ekigenda mu maaso basazeewo okutuwuliriza mu kateni basazeewo okuteekawo ekisiikirize basazeewo okuteekawo enzikiza nga basalawo ensonga mu ngeri gye bazisazeemu kubanga za nsonyi ndowooza ensonyi zokka ze balina zeezo naye tebakyalina nsonyi mu mateeka ne mu buntu bulamu omusango waliwo omusango guli okuli bonna byobufuzi egy'abannabyabufuzi basalawo obutaleeta basibe ku kkooti ndowooza temukiraba mu misango mirala gyonna ne bano be mulaba be bateekako emisango egyetaagisa n'akalabba egy'okutta abantu babaleeta mu kkooti ekyo twandibadde tukikkiriza kubanga essaawa zino kkooti ezimu zirina n'ebikozesa ebisobola okukkiriza omuntu okubeera mu kkooti naye okuba nti the Honorable Waiswa Mufumbiro tebamukkiriza na kubeera mu kkooti tulabye ekifaananyi kye nga bwe kivaako bwe kiddako owakomera ng'agamba nti ffe okujjako okuli omulamuzi yekka ne balooya bye boogera tetubiwulira kitegeeza Honorable Waiswa Mufumbiro tabadde na mu kkooti takkiriziddwa na kubeera mu kkooti kubanga kkooti eno teyina byuma bibadde bisobola muyamba kwa mu kkooti naye ne linki gye twagisabye nti ogenze ku Zoom kale guno omukooti omusango gwa nsi yonna olwategedde nti ensi tugikkirize egende mu maaso n'okulaba ebigenda mu maaso nago ne bakola ki ne bagujjako kkooti neegaana bannamawulire okuyingira kkooti kitegeeza the Honorable Waiswa Mufumbiro akugiddwa okubeera mu kkooti n'abantu abalala ab'eŋŋanda n'ensi yonna egaanyiddwa okuba mu kkooti ekyo nakyo kimenya amateeka etteeka ligamba omuntu yenna lwalina omusango gwe nga guwulirwa alina okubeera mu kkooti ye mu buntu abaddemu bitundutundu era omusango guno guli public in nature ensi yonna erina okumanya ekigenda mu maaso basazeewo okutuwuliriza mu kateni basazeewo okuteekawo ekisiikirize basazeewo okuteekawo enzikiza nga basalawo ensonga mu ngeri gye bazisazeemu kubanga za nsonyi ndowooza ensonyi zokka ze balina zeezo naye tebakyalina nsonyi mu mateeka ne mu buntu bulamu omusango waliwo omusango guli okuli bonna era naye yatusabye nti waakiri aweebweyo chance eziika ku mukyala we however temporary that permission would be mu mbeera yonna kooti mu buyinza bwayo kooti etugambye ebyo byonna tebirina nti terina buyinza bweyinza kukozesa mu mateeka ne mu buntu okulaba nti ete omuntu eyazza omusango gufaanana nga guno era tetulina kyakukola ekyo kitegeeza the Honorable Waiswa Mufumbiro agaaniddwa kkooti mu buyinza bwerina mu constitution okuba nti emuto okuziika ku mukyala we n'okubudaabuda ebbujje lye kuba kaakati abaana basigadde enfuuzi maama waabwe afudde twali tulowooza taata waabwe waakiri yandibadde abudaabuda kabanga konna kkooti nekeyandisazeewo wakikkirizibwa naye kkooti nga bwesazeewo bwetyo tulina kyakukola ekisooka tetwewuunya kuba kkooti tuzimanyi zino ziri ku biragiro birala si byamateeka ekkooti bazigyeko obuntu kati embeera gye zikoleramu tuvuganya na kkooti zezo tusalira omusango nga tunaba nakola ki kukozesebwa kubanga ensonga eziweereddwa kkooti
ziraga nti ye yasingisibwa dde omusingo ogwo, kubanga bw'ogamba nti ezo omusango gwe yeesigamyeko okuba nti temuwa ekitegeeza omusango yakola ki ogumusingisha dda, ekiri wabweru w'amateeka tulina kyakukola. Kkooti kyetasobodde kukola ffe ka tugende mu bungi tulabe ntubudaabuda abaana ab'eŋŋanda, ekibiina n'ab'emikwano okulaba nti Honorable Waiswa Mufumbiro kuziika mukyala we mu kitiibwa ekisaanidde. Era kitulumye nnyo olwaleero. Ekisooka tuwakanya okuba obuntu ak'obuntu okulaba nti nno the Honorable Waiswa Mufumbiro nga mukyala we nga tannafa bwe yasabye mu ssaawa z'essembayo ti mwami we obuva eri the Honorable Waiswa Mufumbiro n'ekibiina kya National Unity Platform tuzza olwaleero kkooti tugisabe nti omukulembeze Waiswa Mufumbiro yafiiriddwa mukyala we naye nnyini gwe tuba tutambula naye of the Constitution and any conscience or kindness that should be thought of a human being. Olwaleero in the benevolence does not have the kindness, does not have the compassion to release Honorable Waiswa Mufumbiro on bail because of the political nature of the case before it, which it deems serious in nature. So we are not so much surprised, but we thought this is one of the rarest moments that the judiciary had to redeem itself before the public. Even the act of them denying the public to participate. First, by appearing through Zoom, they had a link which had to be public. When they realized it was public, they disconnected it. Secondly, they denied the media to attend. So it is justice hidden, justice denied in a kangaroo way. It is not by the rule of law, by the rule of directions, political directions, which we believe are instructions to this court. So we shall not waste much more time. They have denied him the permission to bury his wife. Let's go and represent him in this burial. Okay. To beseech the constitutional mandate of this court, to beseech the judicial mandate of this court, to beseech compassion, kindness, and benevolence from the court in the special circumstances that the applicant lost his dear wife and he was only pleading for temporary relief to enable him bury his dear wife in accordance to the dying declaration of his wife, who wished for him to be by her side in her last moments while alive and before the burial. This court has said it does not have any of such. This court has said it does not have the constitutional mandate. It does not have the discretion, but not listening in to the proceedings. That is unconstitutional. However, the instructions from the Honorable Waiswa Mufumbiro this morning Yes, this morning. No. What? First of all, we continue to protest the attitude of. So maybe we have an quickly What a sim. So complicated, so we're going to put the microphone. I just seem so complicated.